n'atugamba nti tugende wetutuuka ewuwe tukasukeko ejjinja ku ndabirwamu eyatike emala okwatika yafulumeyo ng'akuba nduulu. Amza Busulwa ne Moses Brian Sentawa kigambibwa nti omwezi oguwedde beekobaana ne Robert Ntale ne beefuula abamuwambye nga ayagala bagavumenti bamuwamba abantu bamukwatira ekisa basobole okukola ki basobole okumulunda bamwaka. Poliisi egamba nti bano baalina ekigendererwa eky'okufuna ensimbi n'okwonoona erinnya lyabo Ntale bye yali agenda okuvuganya nabo. Ye yatugamba talina ssente awula n'agawa n'abayiseemu ajja kutuwa miliyoni 2 oba ajja kutuwa tenda. Ntale wagombolola y'Ensangi mu disitulikiti wa Kiso bano bategeezezza poliisi nti kituufu bawamba Ntale nga baagala afune ettutumu mu byobufuzi era awangule. Robert Ntale yali avuganya n'ajabu Dukimba mu kamyufu ka ssentebe wagombolola y'Ensangi. Kati najja n'atugamba waliwo abamuwadde pulaani akulinga mu nyagwa bye yakola ebyokwewanga kubanga kati twazudde anti mwami Ntale ye mwenyini yapanga n'agenda ne yeewamba nga bino bakoze ne campaign manager we bayita Hamuza gamba nti bano bonna bakugulwako emisango egy'enjawulo naye tugenda kubavuna n'omusango okwekobana okukola omusango oba mu lufutifuti bayita conspiracy to commit a felony. Poliisi era eriko omusirikale gwekutte Captain Ben Onyuti ng'ono agambibwa okufera omuchina leasing obukadde bwa siringi za Uganda 8 amuguza ettaka eritali lirye. Byonna ebiwandiiko bye yamulaze byonna bibadde bijingirire. Ono yagenda ng'amaze okumuwa ssente yagezako okukola transfer oba okukyusa. Onyuti agamba nti bino byonna ebimwogerwako byapa talina kyabimanyiko. They not investigating, let's go on with investigation. Poliisi egamba nti wakutwalibwa mu kkooti agulweko emisango egy'enjawulo.